ttiimu eziwerera ddala 15 okuli ne Katwe SD era nga bano be batutte ekikopo ky'omwaka guno kusa Galacticos abamalidde mu kyokubiri ate Ambias ne bakwata ekyokuna mu kikopo kino ekya Lubaga Soccer League ekibadde ky'omulundi ogwokubiri. Mu bitusobosezza okuwangula liigi eno tubadde commitment era nga tukolera wamu fenna nga tuzze tuwaayo omutima. Empaka zino twaziteekawo kwagaliza muzannyo gwa mupiira ate era kutumbula muzannyo gwa mupiira mu ggwanga lyattu Uganda nga tutandika na tonoke tulinawo. Omukolo guno ogw'okuggalawo empaka zino eza Lubaga Soccer League ez'omulundi ogwokubiri ziyindidde wali ku popopo mu Ndeeba era ng'omumyuka wa RDC ow'Buvuma Patrick Mubiru aliko byayogedde ku mukolo guno era nga yabadde omugenyi omukulu. Abantu bano bayoleseza ebitone byabwe ne bigatisa ate n'abalala bafunye ebirabo bafunye ssente ate kati byagasiza n'abavubuka abalala era omulundi ogujja twagala okulaba nga kisingawo wano nga tulina abavubuka kumpi emitwalo etaano byebinyumisa omupiira kasita omupiira gusigala nga gusitandinze bulungi tunyumirwa nga batendesi oluddayoko ttiimu eba eruzinze oluddako ne wangula bweyita omupiira ne gunyuma.